Naatukunda. Wandisa. Sigenda kuddamu kubuuza mulundi gwa kulala mpozzi wano mu Buganda. Oba kiba kive? Nze siri Muganda. Oli omuchwezi. Nakugambye dda omuchwezi mwesonyiwe. Kola ebyakuleese. Mwesonyiwe abachwezi. Naye muli bakyala balungi. Kasita nawe okiraba. Nkirabe ekyo naye. Lugonvu wangambye omumanyi. Lugonvu mumanyi mwami wange. Mwami wo. Ate Nakitto. Yere erinnya nga lintami. Nakitto mujja wange oba malaaya oba naye nze sigenda muyita malaaya by the way. Kale naye mukazi ali eyo. Naye nze nagano kikkiriza tasabeera mujja wange. Kale kaakati okutwaliza awamu. Naye yonna tuveeyo. Bagamba wano ffe ffenna mu nsi yonna. Oli wagamba nti oli wakola ekibi gwe mukola ekirungi. Wakuba kutame eddala naye mukube kutame eddala. Tomuddiza. Oba okyusa bukyusa n'akuba kutame eddala. Anti kisinziira. Wala ekintu ekikusukkako. Ekintu ekikusukkako weekanga nga ebyo nga simanyi omuddiza ettama simanyi akukube. Ng'ebyo tebikyaliwo. Wesinikira muli amanyo. Baba kirungi ekyo kyoyogedde baba kirungi. Tosinika amanyo. Kaakati njogeddeko ne Lugonvu ne Nakitto. Nga bwe twayogedde wali ebbali ne njogera nabo n'era bakusaba. Ensobi zibaawo naye mbadde nkusaba. Obasonyiwe. Byonna ebyaliwo byaliwo oba biki ebyaliwo. Naye babadde basaba kisonyiwo gy'oli. Bamaze ne bakkiriza ensobi zaabwe. Nze sirabyewo nsobi. Anti gwe nga gwe togiraba naye nze nga nze ngiraba. Babasonyiwa. Nze nga sirabyewo nsobi. Nze ensobi nga nze mu mutima gwange. Nze nagiraba n'obulumi ne bumpitirirako. Naye kati baba byaliwo byaliwo. Gwe tovevenga ye kivevenga biki kirega walaji. Baba ebyaliwo byaliwo baba bampe mmere. Vevenga pala baba bampe mmere okuwulira bubi. Kisiri wala mbwa kumere mmere. Ng'aleeta n'endya n'emuleetera amazzi. Banaye tukakane. Ettaka lyali ligenda. Tukakane. Ettaka lyali ligenda. Musonyiwe. Musonyiwe. Nze babona kyejwe bati. Sonyiwa. Ettaka lyaffe baali balitwala oluvannyuma lw'okuba nga taata afudde. Anti gubeera mu mwenge. Ne ngamba baaba totunda. N'alemerako. Bagenda tutwala ku ettaka. Omusajja ajja munene. Omulaba. Eddagala. Anadda. Musajja baatulabirira. Baatulabirira. Kisiru. Gwe. Kirabi. Omanyi bwe nali nfaanana. Yampe emmere. Ettaka omanyi yali alitwala. Sikati yali mwami mutyaba wali. Kutubeereramu. Mukiri si yagamba nti. Ate Lugonvu ye yakola ki? Lugonvu nga si yasinga okundabirira. N'agamba temutunda. Temutunda. Ne omanyi eddogo gye wali gye tomanyiyo. Tomanyi wa gye ddogo. Wali eri gyateeka nga wali. Twagenda fembi. Wali we twayiwanga owoyiwa kasasiro. Era nze singa abaddewo kati. Wali owoyiwa kasasiro. Kanjogereko ne muto. Njiwa kasasiro n'okitunuulira. Gwe waba oli onywa wala gyiwa n'akuwunza. Kale tosonyiwa ye sonyiwa omwana ali munda. Omwana ali munda wanyoko. Sonyiwa omwana ali munda kale. Baba. Nsonyiwa osonyiwe n'oli omwana ali munda. Nze mbeera wali waani? Ekintu ekyo bannange kikulu. Kye kituleese wano tubadde tusaba. Mwami Lugonvu agamba atambudde gy'atambudde. N'agenda wa n'agenda wa ate gwe yakola. Oba mbikola ka mbikole. Gwe ekivevenga genda obijeje nabisimba oba waliwo genda obijeyo.
tumusonyiwe. Tumusonyiwe. Usaga. Tumusonyiwe. Ati ongambye omanyije wabiteka. Nje nabiteka gendo bijeyo. Gwashimbula. Enamba tabaji kubato jirina. Eyesimu. Namba ki? Enamba yesimu ya kiseka. Nawulira ko ya kiseka. Wachi ani kiseka, kiseka musawo. Tojirina? Ani. Baba ojirina? Seganda juku. Kale jiwa presenter. Seganda jibawa. Atuyambe. Batuyambe abaliwo. Abayambe mwe bamwe. Katina wala joga kwe kwa samudaga na simba wali yelikumia sawara. Nde nari nkulaba baba. Sene kila mulia binyo. No gamba umsajwa. Nyobu wala jivo. Chisiri wala. Enamba, enamba. Abalabi ba Kesh Media. Teka nyemu. Ndi wano nena tukunda. Ne mukuruwe. Ne baba olima. Chisini kebinyo. Tuli wano emabega. Be bantu era oli mwami we ne mujjawe. Ne tugezezzaako okubakati bakkakkamu. Tubadde tukusaba. Otukulembere bannange mu bweto waze. Kuba batunyonnyodde nti okuva wano kumpi. Sirina jendaga. Ato lio mchala. Era we agenda yo wa anich mwami chiseka mologo. Era ya mugamba mwina kugenda yo wabili. Ati kati ya gerije ya agenda yo. Kati na era deyo. Bamu janja wa tele. Ati wabato liko. Guava yuno kubanga. Ate nze mungja gazachi. Baba baga mamugenda mwembi. Osini kacha ebinyo. Omusonyi mamugenda mwembi. Baba baga mugenda mwembi omusonyi. Enjene enshojira baba. Munanga bagenda kutuzika futi meka? Ah, changu nyo. Sadu kumukaga. Kwa manyiyo. Ori muganda nkakugenda nabo. Ah, nje njala tu. Kale tumukubire tuogereko naye. Aha. Mumukubire? Baba umutima baba nkwegairide. Ani ayine namba ye. Baba. Fukamide kumavivi gange baba. Omusonyiwe. Mumukubireko oba mumutwale yo. Mfukamide kumavivi gange. Fukamide baba. Presenter. Fukamide mama. Fukamide mama ode musambwa. Musonyiwe. Yesawa. Musonyiwe na chiri munda. Yampito musambwa. Mwezi 10 no. Ate wobera. Toli musambwa fenga tukulaba oli muntu. Baba mfukamide. Kano kabadde ki? Baba mfukamide. Baba mfukamide. Esimu yino. Me baba mfukamide. Ndinonye mwo saba tumukubire. Ndinguwa simu. Yego menga bakose simu gwe. Katamira wala jiye. Katamira kunywa. Genda. Genda. Ne baba. Genda. Baba nange mfukamide banaye tusonyiwe. Presenter. Oyasoka veo. Unojimuwa baba. Genda. Unojimuwa baba. Bagambyo soko veo. Kale baba. Asiri walira karega. Ne baba nze nkugambye. Genda. Ah. Ah. Zina biaba. Kala avudde wa genze. Natukunda. Wanje se. Kakati. Eshtufu chiri inti. Raya mkasa atuso kweto ndaloze zako. Alumwa. No mwami alumwa. Na yoru lala. Barekela inga ukwesi mamaka gabendi. Dabayo. Bambu zana kano. Nabuliche bakula. Jifute chikwao. Omusajja ya namu tunuri denangamba bwenti bwenali. Nga yena ako gagwao. Bambi. Tusaba okomyewe mikisa gyabwe obasonyiwe. Obate bagende basumulukuke bazaale baale. Nze sina kye nabakola. Ekikulu nga nabba we namba nze sina gye ndaganabo. Kale tweyanziza nnyo tweyanziza. Nga nabba we namba yokka. Nze sina gye ndaganabo. Agenda tukolerako mbanga kitumukubire tugendeyo olwaleero. Ate bwe tutuukayo n'atugamba ate tugende naawe. Nenga chemanya ajaba yambanga. Bwanaba tugambye tugende naawe onokiriza nojja. Nde chemanya ajaba kola ko kastanze mbanze. Kanti kati gwa baso ko mukubiro mugambi waliwo bo tsindi senja galo tuve wano lwalero nga chiwedde. Mumpa ya time. Kamtu mukubire kuyanga. Aa njagala air time sebo. Namba si ya bwe. Kwetuva anongenda kuwa airtime. Njagala airtime.
Nako wa abantu. Ngenda kuwa ya time. Katumukubile kuyangi wa abana ajikuata. Neda sibu. Kati omanyika njikusomele waneno. Linda ko. Maliriza. Eri 078. Musamfu. Zero musamfu munana. Abiri munana. Abiri munana. Chenda mwenda. Chenda. Chenda mwenda. Chenda mwenda. Abiri musamfu. Abiri musamfu. Tano. Tano. Yeyo. Bamwita Kiseka Mulogo. Kiseka Mulogo. Kiseka Mulogo. Yeyo. Katukubyo tusubire nti anajikwata. Wanaba takute ngo manyali bize. Katulinde kwa jira kia kwata katulabi. Abalabi wafe, naba goviz wafe, aba programu eno, ya muno, kutukubila tanaba kwata. So, mama obusungu wabujawa. Chichi, kwa waliwa abantu betusange yo, ngaba lwanira byanfuna. Ate kinneewunyisizza nti ate mmwe mulwanira nnyo ebyaki. Nze nali lwanira laavu. Naye kati essaawa zino. Laavu kye ki? Tuge tomanyi laavu kwegyo emyaka gyo oba oyagala kunsumbuwa busumbuyi. Nze nalinako omuntu gwe nayagalako ne mwesonyiwa. Anti gwegwe. Ate tombuza bingi. Kesimu kweri naetakwata. Kwa umu haba mai. Kwa umu kubile kuhiyo. Sina bude. Gambia mpa ya time tu mpa ya time. Kati mkoma. Waluwa mlala ankubila wano. Ankubila wano. Kamojeko. Kamojeko marikula yungu zaidi. Mude ni nabutono. Mbade mwenjaga za njiva wate. Jamu jisome. Waliwa mlalaba danku vila nevabu. Hili 0 msavu munana. 0 msavu munana. Habili. Bili munana eh. We maze. Chenda mwenda. Habili musavu. Jibdemu. Mpandi se 0 msavu munana bili. Chinana mwenda. Chinana mwenda. Chenda mbili. Chenda mbili. Nsavu mutano. Nsavu mutano. Kiseka Mulogo. Uye Kiseka Mulogo. Bacho mkubile sawa. Tumukubile budechi. Mujia mkubile. Tombu za binji. Zemba wade chemba wade chumbu. Ati mbade njaga la kwa te. Kwa kwa sina bude sija na kuogela na hii. Mbade wade namba. Kemwina chemu njagazi. Kali tuwe ya nziza. Katugendele kumateka ago. Nchuwawe tunaba tutuseyo. Tajia kubanga atusumbua. Tugendele tupati tisobola genda yo. Nga titunaba kuogela kuna mchalo ono. Na ye chinsanyu siza mbio. Nti baso nyi wagane. Wabadenga obu kubagano. Nti wabira o. Waluwe bintu bingi betu sobo debala ambulila. Okujako oyabada jago vila programu za fe. Zetuze tukola, jetuwa taandikira, wa mwami Lugombu nina chito, nina tukunda. Aba govido, kupa programu wetu hava, ilwa mata saidi lechi huga. Muzi muziraba, paka kati wano wetu tuse, kupa luliwa, tuse wano bade, nga, sibi yangu, biyangu. Na ye, chomu kisomulu unji, katutuke kono wachiseka Mulogo. Tulabe chichi, echidi hao. Waliwe vikangana, wate waliwe vikangana. Fe, tuliwe kuwa kutusako. Bulichimu, chikuchimu, bulichimu, kuchimu. Chikutuseko, nga kuchino kuwela. Tewela vila. Ba wetage, wetaga kukamera hao, abe mikolo, aba birthday parties. Mwena abe ngeri enja ulo. Ne wabo ya gara kuata mkolo guwa kufiru wako. Ne wabo ya gara kulangira na fe. Jangu tulangiri wa mungu. Ujakula kunamba za feze zitambla. Tewela vila kurio invents yeteka msente. So na wawe ya etaze okubela ngolanga na fe. Jangu tuja kusobolo okubela nga. Tulangira wa mungu. Mwena jemuli tubatumide. Tubatumideko. Aliku kamera ngutumide. Timu yonanji tumide. Ngawe tukola.
naye nchayongera okubuza omukyalo ono wano ku Keshi Media simatide omuntu oyo wetutuukayo n'atugoba tuyinza okuba tutuuka wali n'okuba akasimu n'ogamba ezembwa sizaagala temuzikolako lwaki tetugenda naawe tugenda kuteekamu aka transport kale ninamu ekinyaanya soko kimpi ekinyaanya awo soko kimpi tugende ninamu ekinyaanya nenga ninamu ekinyaanya nze wensonyi wa mba nsonyi wentu kido bawe namba ajja bakolako ajja tukolako tatwe changireko tasobola tuvayo tuwonye kati njalo bugayi tuvayo tusumuludwa oba mujja vayo nga muwonye nga mwakayingira bwemu aha nkubuza ekibuzo tombuza binji ah ngenda kubuza ekibuzo kya magezi atenga kya busiru buza nkubuze nkubuza ekibuzo buza ndinda ah anja kubuza nga tuli walife ka babiri kubanga Mr. Lugomvu wali Mr. Lugomvu wali huyo mulaba munyinza okukubuza ekibuzo ate ne mmala wano ne mukola ki ne muddamu buto bye mbadde saagala kubeerawo kale nsanyuse nnyo okujja mu maaso gaffe aga kamera neyanziza neyanzirege nenkya bw'otyo.